Polisi y'ensangi ng'eyambibwako polisi y'ekyengera erwanaganye n'ababbi ab'emmundu ababadde baagala okunyaga ekkolero lya sabbuuni ery'ekisebenya kya Saturday esangibwa ekyengera nga lino liri mabega wa dipo y'essundiro ly'amafuta aga Mogasi era nga kigambibwa okuba nti olukwe luno olw'okubba lwabaddemu n'abasirikale ba poliisi okuva ku poliisi y'e Kajjansi ssaako ne Kikajjo nga lwabadde lukoleddwa ku ssaawa 12 ez'olunaku lw'eggulo era ng'ababbi baagenze okujja nga poliisi yabeetegekedde dda. How many personnel? Take position. The order is from other people. Shoot. If Zaiki them. Yeah. Kigambibwa nti ababbi bano bayingiridde ku kabangali ya poliisi y'e Kajjansi eri ku nnamba UP noti 6-8 ne pikipiki y'ekika kya bajaji boxa nnamba UDV 272V ssaako n'emmundu ez'ekika kya AK-47 ne bastola era olwayingidde munda ne baggala geeti ne batandika okwetala. Ababbi olwawulidde emmotoka etambula wabweru nga teyakamataala mu ngeri y'okutiisatiisa ne batandika okunyonyogera emigemerwa wala nga bewandagaza amasasi mu basirikale ba poliisi ababadde bazze okubakwata era mu kavungano kano ofiisa Ochong Charles yakubiddwa ekyasi ku mukono ogwa kkono n'addusibwa mu ddwaliro e Mulago ng'ataawa. Abasirikale basembedde ku kikomera nga tewali aggula geeti okutuusa ne bakozesa motoka yaabwe okugigula wakati mu masasi agabadde geesooza. Okay, it's us. We are not with the gate. We are coming. Hurry up, hurry up, hurry up. Okay, take position. We are in the back. Shoot! Ne basirika amasasi naffe ne tusindika ne tubakuba era mayiti nayo gyeri. Poliisi olwayingidde munda yasanze omu ku bazigwa akubiddwa ebyasi ku mukono ne mu kifuba ng'ali awo ataawa. Oluvannyuma yakutokera James omusirikale wa poliisi y'e Kajjansi era bakira ng'alaja naye takyemwongesi. Are you police officer? I am. Why were you stealing? I was only deceived to come here. I did not know what was taking place. So now you're telling us that you're going to die. Your commander, does your commander know? No, he doesn't know. He doesn't know. Who allowed you to come? How many guns did you have? I don't know really. I know Chimugesi. I don't know other people. Chimugesi? From which side? Chimugesi was from one day. And then he got Kabaragara. Waliwo n'omuzigwa omulala eyakubiddwa ebyasi ayitibwa Muyenze Emmanuelo ng'ono bakira agezaako okusituka naye nga byasi babikutuka ssaako n'omulala ayitibwa Dennis Nasasira ebyasi gwe byakwatidde mabega wa geeti ne bimuttirawo. Oluvannyuma bonna baatwaliddwa mu ddwaliro e Mulago era nga kabangali ya poliisi kwe bayingiridde kwasangiddwako ebyuma ebipya ebikozesebwa mu kumenya amakufulu. Poliisi munda yazuddeyo n'emmundu y'ekika kya AK-47 nga waliwo n'emmotoka ya poliisi eyatubidde mu lutobazi ng'ebyasi bigenda mu maaso n'okutokota. Abantu ab'enjawulo oluvannyuma lw'ebyasi okusirika bazze mu kifo kino okulaba ogubadde kuno kwabaddeko n'omusirikale wa JAT Robinson Namala ssaako ne Mubaraka Ssemakula omutunzi w'omwenge e Busega nga bano bajjidde emmotoka ya kika kya Progress namba UAS-233K kyokka nabo poliisi n'ebakwata olw'alipoota embi gy'ebalinako. Poliisi era eriko n'abavuzi ba bodaboda be yakutte ababadde bennaanisa ebijaketi oluvannyuma lw'okusangibwa nti balina bibogerako. Enkya ya leero poliisi ezinzeeko amaka ga Ssemakula atunda omwenge e Busega ng'enesanzeyo ebyawo ng'ebibadde mu lubugo byategeezezza nti byebimukuuma ssaako n'okumuyigira ensimbi. Poliisi era mu maka ga Ssemakula ezuddeyo ne densite eri mannya g'omuntu ayitibwa Mudebo Rashid ng'eraga nti mutuuze ku kyalo UEB. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV ekyengera.